Hello everyone. Good morning, good afternoon, good evening. Mulimu teyo, basaba ni banyawo, zinalungu na lubale. Zemba buza konga, sinzi dano kuluso zichiwa mirembe, ebuka basese, mulimu teyo. Mwebale jona jemtu sake ngalo, mwebale neje jemta kola, jemta tekedwa kola, bana jona tubibale baza. Mwebale nyo, mwebale redala. Mwebale kusubscribinga, mwebale kusharinga, okulikinga. Okwe kumira kumukutu echicha mulembe. Aba pia kumukutu tubasaba. Echigambe echo subscribe chikoneko. Echidecho chikoneko. Nechigali chichitunde wagulina cho chikoneko. Tuongere mwa manyi mubietukola. Nokuba weleza nokuno nyeleza na bulichimu. Ula leru njagade tunulireja jafe. Kyobe Kyomubeizi. Kyobe Kyomubeizi msajja msese dala. E Buganda amanyiddwa nga Kibuuka omumbaale. Omulangira Kyobe Kyomubeizi msajja msese ddala. Era nga mutabani wa Kabaka wonema n'omukyala Nalongo Nagadya Munkumba. Mujja kwebuuza nti Nagadya Munkumba ate azaala atya omusajja omusese. Nagadya Munkumba Nalongo Nagadya Munkumba mukyala msese ddala era yali era muka Kabaka wanema. Nagadya Munkumba gwamala okumanya ti mutabani we Kyobe eyali agenze okulwana entalo e Buganda nti yafuna obuzibu kwe kwagala agendeyo amusinkane. Lwakuba nti bwe yasimbula okusinziira ku ntambula z'eddezo bwe zaabanga yasibira Nkumba era n'ateeka wa makanda Enkumba ku lusozi Bendegere mumanyiyo eyo gye tuyimba tiramu abalema mwesindike ty'omwenge tunaagunywa mitala Bendegere olwo ng'ate n'omwami azze atali yalabe ku mukyala. Omulangira Kyobe abanji gwe bayita Kibuuka omumbaale mwana nzaalwa yesese era naye lubaale ono nno nga bwe twalaba nti Kabaka wanema yali mukwano nnyo gw'omulangira Kitiina nga bakula ate ye Kyobe Kyomubeizi yali nnyo mukwano gwa Kabaka Mukasa nga mukulu we. Kyobe Kyomubeizi yayatiikirira nnyo olw'okuwangula abanyulo abaali balumbye Obuganda ku mulembe gwa Kabaka Nakibinge era n'awangula olutalo olwo. Omulangira Kyobe mu kukula kwe yayolesa obusobozi mu kubuuka mu bbanga nga nakati abantu bangi bwe baba mu kitundu kye baloota nnyo nga babuuka mu bbanga olumu nga balina ebiwawaatiro olala nga tebalina. Kale naye nga bw'abanga omuntu ali mu kitundu kye abeera mu bwengula osobola okuloota ng'oli mu bbanga olina n'ebiwawaatiro obuuka oluusi n'olemererwa okulandinga oluusi n'olemererwa okubonga mu bwengula awo oluusi nga tolina balance oluusi n'owanukayo. Kwegamba eneeyisaayo mu bwengula awo ng'obadde oli mu bwengula yeekuleetera okumanya kiki kyakugamba. Nyinza okuba obuuka bwote ekiwawaatiro ekimu nekikukutukako ako tekaba kabonero kalungi. Oyinza okuba obuuka n'olemerera okusalawo wa weeyagala okudda ng'owulira yandyagadde odde ku kkono naye nga tokyuka. Kiba kitegeeza mu ngeri emu oba endala olina amaanyi agakuwambye agakuvugaavuga. Kale abantu abali mu kitundu ekyo nabo balaba ebintu bingi nga bw'ogamba nti nze ndoota ndi mu nnyanja biki ate n'abaana abaliko amaanyi ag'obwa Kyobe bo babeera nnyo mu bwengula omwo. Bwe tuba tumulaba atambulira nnyo mu mpungu era nga naye oluuyi olwo alina ebinyonyi bingi ebiri mu kitundu kye bye tutera okulaba nga tuli mu kitundu kyekyo. Oluusi bw'aba ayogedde okwekkakkanya atambulira n'embiwojjolo
atambulira ne mu biwojjolo. Kale oyinza okubeerawo nga olina ekiwojjolo ekyo ekitera okujja w'oli. Manya nti olusaba yeye naddala ebyo ebinene. Mukuumi mulungi era nga mutabaazi mulungi, mulwanyi wa ntalo. Buli omu yeewuunya kiki ekyatuuka ku mulwanyi ono. Naye nze ka mbabuulireko ebitonotono bye mmanyi. Awo olwatuuka, Buganda ng'egenda mu lutalo ne Bunyoro. Luno nno lwakulungula emyaka. Naye waaliwo omutaka Mbaale nga ono ye yali yatuukako essese ewa Kabaka Wannema, n'alaba omutabaazi ono Kyobe Kyomubeizi. Ono ye yagamba Kabaka Nakibinge nti ninayo omulwanyi gwe mmanyi ajja otulwanira amaliriza olutalo luno. Bwe batyo beeteeka mu ddene ne bajja essese, era bwe bajja essese baasisinkana Kabaka Wannema ne bamusaba akkirize abawe omulwanyi ono. Kabaka Wannema yakkiriza era n'abaana obukwakkulizo, n'abagamba nti Kabaka Nakibinge alina okuwaayo abaana babiri ababe ab'omundaye, ng'omu Mumbejja ng'omulala Mulangira. Era n'akuutira Mbaale okubeera nga bakuuma Omulangira Kyobe Kyomubeizi gwe baali batutte. Bwe batyo baasimbula ne bagenda. Bano nga batambula tebaagenda n'omulwanyi ono. Mulwanyi yasituka n'agenda ewa mukulu we e Bubembe amulabe amutegeeze nga bwe yali agenda mu lutabaalo. Kabaka Mukasa yazaalibwa Mulaguzi, era Kyobe bw'atuuka yamulagula n'amugamba nti okugenda ogenda naye towasanga omukyala Omunyoro. Ky'owulidde kiire kabaaba naabwe sisobola, ate kati bye tulwanyisa muwasa ntya? Kati bw'atuuka e Mbaale, ab'Embaale ensobi gye baakola tebo tebaamufunira mukazi. Kati abate Kyobe bw'agenda okwefunira omukazi n'afuna Omunyoro. Omunyoro n'amubega n'amumanya buli kimu, era n'abuulira ab'ewaabwe nti oyo bwe muba ab'okumuzikiza mukuba mu kire, mujja kuba mumukwasizza kubanga yalwaniranga mbire nga gy'asinziira eyo waggulu n'abafutubbalako. Kaakati ne bamukuba akasaala ako. Nange kyannyiiza okumanya nti baakikola, naye ate nkole ki kubanga lwali lutalo? Ate era ne be batatta ne be bataakuba balubaale bonna, sigamba nti nina ne gwenda bakessaawa eno mu bulamu buno obwa bulijjo nti wuli wali alya mmere. Amakulu nti ne be bataali kikoze era teyaali baddewo okufaananako ne banne. Kyalina okubaawo ekyo newaakubadde kya bulumi. Omulangira Kyobe nga bamukubye akasaale, yasooka n'addayo ewa mukulu we Omulangira Mukasa mu biseera ebyo. Ono n'amugamba nti, muganda wange, kyakusaalirwa nnyo nti sirina kye nsobola kukukolera. Embeera eno yeewuunyisa, era kuno kwe njagala mukakasize nti Lubaale alina amateeka n'ebiragiro agamufuga kubanga Kabaka Mukasa yalina obusobozi obuvumula muganda we, yalina obusobozi obumuwa obulamu, yalina obusobozi obumujjanjaba, naye teyakikola olw'ensonga nti yali alina okukuuma amateeka n'ebiragiro. Wazira yamugamba nti, kale singa wangamba nti tojja kusobola kuguma butawasa Munyoro ne tusala amagezi amalala. Era bw'atyo Kabaka Mukasa yamugamba nti kyesobola okukolera kwe kuyambako ne nkusalira amagezi n'obanga olwana olutalo olwo n'olumaliriza newankubadde tolina nnyama. Bino abasinga tebaabimanya kubanga Kyobe bw'ava mu lukiiko luno ne mukulu we, bw'atyo yagenda e Mbaale n'agwa ku muti ab'e Mbaale kwe baamulabira emaleva ey'omutaka eyamuggyayo waggulu eyo gwe baatuuma Nakatandagira ow'endiga.
Omulangira Kyobe ng'afudde yasigala alwana olutalo. Jjukira alwanyisa busaale era alwanira mu bire. Abazungu bo kye bava bamuyita God of War. Wabangawo yakwatanga obusaale bwa Kibuuka, olwo ye ne bamukoowoola najja n'alwana mu bw'omwoyo. Ate olwo kati nga mulwanyi ate w'amaanyi nnyo. Olukiiko lwe lwatuulanga embaale era n'alamula buli kimu naye nga eddoboozi livaawo mu bbanga. Bano abasajja baali b'amaanyi bannange. Oba tuliddamu ne tubalabako bannange, zisimanyira kumanya. Ensi eno yeetaaga abantu nga bano. Kabaka Nakibinge, mu kifo ky'okusindika Omulangira n'Omumbejja SS nga bwe yali akaanyiza ne Kabaka Wannema, yasindika abaana babiri aba bulijjo okwali omwana omuwala ayitibwa Najjemba ne mwannyina. Kino kyanyiiza era kyanyiiza nnyo Kabaka Wannema. Era ne kireetawo embiranyi wakati wa Ssese ne Buganda. Ekyokuba nti omutaka Mbaale yalemererwa okukuuma Omulangira kyagaanyisa endiga okuddamu okusala okujja e Ssese. Twalaba ng'okuwera abantu bano aba bulijjo kijja kukaluba mu kko. Kwe kusalawo tuweremu omuziro gwabwe ogw'endiga, bw'atyo omukulu bw'agamba. Ekyokuba nti abanyoro be batta Omulangira Kyobe Kyomubeizi, obulo obwawerebwa e Ssese tebujjayo mu mpeke era tebulimibwayo. Bangi baagezaako okubireeta naye obwo obubenje obusinga obungi bwe muwulira ku mazzi buva ku bintu nga bino, ng'oli agezaako okuwalaza empaka okubireeta. Zeetera okusekerera ennyo abantu abagamba nti jjajja Kiwanuka tali ye Ssese kubanga Kabaka Wannema yamusindika ajje ku lukalu era ali eyo Buwanuka. Bannange mbabuulire, Kabaka Wannema bw'amala okuwulwa ennamula ye n'agaana obulo, n'agaana endiga n'ebirala bye yagaana, ate jjajja Kiwanuka yakwasibwa obuyinza okuteeka mu nkola amateeka gano, na buli kati gakola. Kwekwata ekiriga kiteeke mu lyato, simbula bagambe nti ogenda Ssese olabe munnange oba tomulabeko. Awo omugenda geyoleka Buwangwa kakati bw'aba taliiyo olumunnanga amanya atya? Gwe kwata obulo tulaba nti buweke butono. Abaayo ebintu bino bituufu era na buli kati bikola. Gwatusinga ayi Kabaka Wannema obutakuuma Mulangira Kyobe Kyomubeizi. Tusaba kusaasirwa kuba ate naffe tuli baana abazaale. Nga twazaalibwa buzaalibwa tetwabimanya bino. Tusaba okukkakkanya obusungu tusobole okufuna ku mirembe. Omulangira Kyobe bw'aba ng'abanja aleeta obubonero ng'era obwabalangira. Obubonero ng'obwabalangira butambula n'Omulangira ono ng'abadde akubanja kujja kufuna kisennyiga ekyekitawuna, ekiwanga ekyo ekirwadde, okufaananako n'ekiriga. Waliwo ekiriga ekyo omanyi kiina bisennyiga ebyo. Ekiriga kiina bisennyiga ebyo bitawuna era abantu bafaabo abatambulira mu kiti ekyo. Kamanira akasooka Omulangira oyo katandikirako okubateekako ak'ebisennyiga ebyo. Owulidde omuntu nga Omulangira amubanja nga tuggyeko obubonero obwo Obulangira n'ekiwanga okulwala, aba afuna nnyo kamungulu ze, yeetooloola entalo buli kiseera, okuloota ng'abuuka n'ebirala bingi ng'era lubaale bw'abeera. Naye Omulangira Kyobe awongererwa
ekkanzu, akasaale n'omutego gwako, entebe, eddiba ly'engo n'ebirala nga ye bw'aba asiimye. Embuga ye eri Mbaale mu mpigi mu b'endiga era erabirirwa ab'endiga w'omutaka lw'omwa. Eddiini nga zizze, Apollo Kaggwa yalagira abataka b'Embaale balage bamagulu meeru ennyumba y'Omulangira Kyobe wennyini we yali we babazimbibwa ekkanisa. Kale abataka bano nga tebalina kyakkola, nabo baakola bwe batyo ne babalaga mu kuwalirizibwa okw'ekitalo era ne bazimbawo ekkanisa wennyini awali essabo lya Kyobe. Tebyali byangu era tebyabanguyira abaazimbawo ekkanisa olw'ensonga nti ebintu bye baasanga mu nnyumba y'Omulangira Kyobe baabizimbiramu mu kkanisa yaabwe. Nga ye Apollo Kaggwa agamba nti bamagulu meeru kye baagala nti omulembe ogunaddawo guleme kusinza Kyobe wazira gusinze Katonda w'abamagulu meeru. Kale kkanisa nga bigitabuseeko yagenda nayo ne yeeraguza, ne bagigamba bwe mba mwagala okusigalawo awo mulina okuteekawo omuwaatwa oguva waggulu nga gutuukira ddala wali awali ebintu by'Omulangira ddala entembeze. Era bwe batyo bajja ne bateekawo empuliriza eyo etuuka ku ntembe zino mu kkanisa yaabwe. Abataka ab'Embaale baagezaako nnyo okusabayo entembe zino ekkanisa n'ezigaanira, ndowooza lwakuba nayo ng'ekkanisa ezifunamu munnange kubanga bwe batalina kyezaagaza ate lwaki bateziwaayo. Kyobe Kyomubeizi, empulirizo. Empulirizo mu balubaale giba miwaatwa gibeera mu ttaka omwo. Buba butuli nga butini nga bukka naye nga bwe bukka bukkira ddala ne bugenda eyo gye tutamanyi. Kale ebiseera ebisinga abali eyo gye buba bulaze be baba bagala okuwuliza ebifa mu nsi libanga kkubo oli mwayitira ng'ayingira n'okufuluma. Kyobe Kyomubeizi musajja mulwanyi wa ntalo era okufaanako ne balubaale abalala, naye era akola ebintu birala bingi, agaba enzaalo, agaba emikisa n'ebirala bingi. Era awo wennyini okuliraanaawe Mbaale waliwo twaliise katunnumba naye si katunnumba kubanga lusozi lwegasa naye ng'olusozi olwo lwava mu bintu amakula ge baaleeteranga Kyobe olw'okumwebaza ebirungi bye yali ng'akola. Enkata ze zaakola olusozi olwo ne lugulumira lutyo. Lusozi muganda wange tosobola kukayita katunnumba, no lusozi weluli awo era bw'obeera Mbaale oba olulaba awateekebwanga enkata ezo n'ebyajjanga bisabise amakula ga g'Omulangira Kyobe olw'ebirungi bye yakolera abantu b'oku lukalu. Okay, kale tugambye nti embuga y'enkulu eri Mbaale mu mpigi. Bw'ofunayo obudde oyisayoko n'omubuuzaako era naawe n'omusaba okubeera ow'amaanyi okufaanako naye nga bwe yali. Omuntu yasembayo okulaga amaanyi ng'ag'Omulangira ono yali musajja yayitibwanga Kigaanira era ng'ono naye yali muzibu nnyo olwakuba nti teyaweebwa mukisa kulaakulanya maanyi ge na kugakozesa kulwanirira ggwanga lye. Kigaanira yakulira mu ntalo zaali nnyingi kugamba bwe yalagira amaanyi ge ate bambi entalo nga nnyingi nga taba mu makomera n'ebizibu ng'ebyo. Ekyenjawulo ekyamulingako nti nga bwe bamuggalira bw'aba ayagala kwota akasana era bamusanga wabweru ng'akoota ate nga sigamba nti oba oluggi yalumenye oba ki kati nga basigala beewuunya afuluma ye atya. Naye okumanya balubaale balina empisa yafulumanga naye nga tadduka nti oba abadduke ng'abeera waawo anti ng'agamba mwagala kunsiba nzuno wendi naye ate temujja kunnemesa na kuwota kukasana. Bw'atyo ng'afuluma n'ayota akasana n'amala n'addayo munda.
bwe bamusanganga nga bamuggulira awo nga yezzaayo munda. Kale bannange, byebyo byafaayo by'omulangira waffe Kyobe Kyomubeizi, abanji bwe bamanyi nga Kibuuka.